Munange nagana okukiriza nempita driver namvuga mpaka waisima sana kubyogerako sibalimba buli wendoza ku bintu ebyo n'amaziga gatuyitamu mwe isima yali omu mu nsi abantu bagezezzaako okubanga isima nze natuuka isima ebaali bamukubidde amasasi ekiro ekyo ye natuukawo sawa mmeka nnya nagenda olaba abantu bangi ng'akyalina mu mmotoka naye nze kyobwaa nava ku nsi nava ku Uganda isima baamujja mu mmotoka ne bamwebasa mu ttaka nga ndaba neetegeera nti eno ensi ne bw'olikola ki terina nnyiniyo Uganda eno ensi terina nnyiniyo kolo bwe nakitegeera isima baamujja mu mmotoka abaferenziki ne bamwebasa wali ku ttaka nga ne bw'omutunuzaamu kamera tasobola kwogera bana mwenze nava ku nsi nava ku bantu era kyovulanga junior neberera mu byange sister junior nesonyiwa abantu okuva isima we yafa nyetegera nti enense tumalira mu bwereere isima yali ayogera isima teyalwalako nti oba alwadde ineeyakeera n'ava ewuwe nga bw'ova ewaka nga talidda kyokka ng'ennyumba ye n'oluggi luggule ng'ogiraba bw'oti kwa yali atuuse ewaka naye isima baamujja mu mmotoka nga bamusitudde kiro saawawo nga mukaaga bamaze olwo okunoonyereza ne bamwebasa ku ttaka wali nga ndaba mu mutima gwange nga muyita isima isima nga isima tasobola kuzuukuka era gwe mulundi gwe nasembayo okulaba isima abasajja baakuba isima amasasi mu busungu buli bwali busungu bajja n'obusungu nga bungi nenva ku nsi nenesonyiwa abantu nenva ku Uganda eno nali ndowooza Uganda ngimanyi ne nali sigimanyi isima yali ayogera ne sipiika Anita Among direct isima yali mukwano gwa Jeno Muwoozi va mu bino eby'omukwano twagenda mu Arua isima yali ku bana basimba layini okwaniriza Jeno n'emmotoka ya isima yalinako ebifaananyi by'emoke naye era abajjomutta ebyo byonna tebyabatiisa isima wazaire connected ka isima yali ayagalwa nzijukira mitingi gye twasemba ogendamu ne isima minisita wa tourism ye yali atuyise awokulenza oli courts mugala nga tuli muku twagala ku promotinga tourism naye nga isima wa ideas so n'olwekyo teri lunaku era abantu baŋŋamba junior lwaki wakyusa contenti tokyalina analysis analyzing eki mu Uganda nga bw'ogiraba nze natya bannange ekyamazima kiri nti natya nze natya nenesonyiwa ebintu bya politics gwe nvuma obusiru junior ani eyatta isima simanyi ate era nga tetulimanya eyatta isima temuli mutegeera gwe bagayita aliiwo katigoloza eyo operation ey'okutta isima eyagikola mutono gye bali sibamanyi
Na enze bambi we mubanga mwagala okunzita mbega iridi. Bambi nze sina buzibu na mwe. Mi junior mbera mugabo zigange neita sister junior siba ina ko buzibu. Nze kamba bulire kechi tuchi sina buzibu na muntu. Mwemwe nababi araba sete za government please muongere okuziba sizanga after all. Bambi nze siba ina ko buzibu. Nze I'm not a hero. Nze junior ndi coward. Chechi nyambi okubeera wo. Abatimu. Mwebakiraze. Nze sibirimu. Elana mwemuso wolo ukunda banti bambi kanuka junior. Kakuba mupepe gwako kasajja katu. Sibirimu. Nze bintu ebirimu mada. Okufa. Nze nti okufa. Nti okufa. Kale wadde junior neka alisa nevuma afuma yu wano kubantu. Ne the fact is, nze sagara kufa. Teri chironje chiri mutaka. Katibakazi bange mbale kirano. Gwo manyi gwo bechiru mango li mutaka nga mkazi gwo bali eno bamulia. Bali eno bamuli kabuzi. Teka, fetu andi wadde tufa. Ne bakazi bafe, nuraba mkwano go. Ngari kuchikazi chochi sava. Goli mu case. Ebyonze byebintu isokufa kulya mukazi wange. Buli wenchi rooza munga mfudde. Na mukazi wange bamuliko bamulya banange. Teriyo bya kuumula mirembe mutufu oyinzo bulirango ofa. Nze chiti isokufa chimu. Kulaba mukazi wange nga bamulya nga mfudde. Ulaba chikwano tunga chimuli munda. Oh anna munkwate ko munsasire alla yatu kola bubi ndusimanya mbu anango okulya mukazi wo.